Butereevu tubaniriza nnyo mu Uganda ya leero. Emboozi ez'enjawulo, mugende maaso n'okusubscribinga, okulikinga n'okusharinga. Banaye, mwebale nnyo okusubscribinga. Buli lukya ne tulabayo abapya, kituzzaamu amaanyi. Njagala obanjulire bannaffe aba Solution Exchange. Gwe oba oyagala okuweza sente okuva ebweru okutuuka wano e Uganda, Kenya, Tanzania, Eritrea, Pakistan, genda bugenzi eri bannaffe aba Solution Exchange. Woweereza sente zituuka direct ku mobile money y'omuntu gw'obeera oweereza. Ziri ku MTN, Airtel ne M-Pesa. Kale mugende mu maaso, enamba zaabwe ziri awo ku screen wansi awo. Osobola okubacontactinga noyita mu WhatsApp oba n'okuba kasimu direct, era bajja kukwata amasimu bakuddire mukusobole okuyita mu mbeera eyo, oweereze sente zituuke direct ku ssimu y'omuntu oyo gw'oyagala okuweereza ewatali bukwakkulizo bwa kwetooloola, kuba enamba yoba ogimanyi n'amannya ge oba ogamanyi. Wiiki eno tubadde n'omukyala, bambi yali akedde ng'agenda kulima, neyeekanga poliisi mukuba enduulu ne bamukuba amasasi. Naye kati poliisi yeegamba yagakuba mu bbanga, oba ndowooza ne gakkirira ne gamukuba. Be baali bagoba nabo tetwamanya, kuba just poliisi yali mu kikwekweto. Ate era tubaddemu ne poliisi endala, emboozi ya poliisi endala. Abavuzi ba trailer Abatanzania baali bavuga ente ezisalimbira mu kkubo ne bagitomera. Bwe bagitome ku highway, tebagisanga bbali nti emmotoka zitambula mpola. We bagitomera ne bagamba nti, "Eh, tuli mu Uganda, katugoberere amateeka g'e Uganda." Ne basiba ekimotoka ne batambuza ente endala okuzituusa ku poliisi. Ne nannyini nte najja nti ente ye bagitomedde. Poliisi kyeyakola ng'eta nannyini nte ng'agenda n'ente ze, ng'ekwata ate bano abakoze obuvunaanyizibwa. Ah, bwekityo bwe kiri. Mukulu Kabwe, ze emboozi zetutunudde wiiki eno. Balamusizza bannaffe. Mukama Katonda yeebale okuba tukuumira okuba nga mukyali balamu, netuddamu ne tusisinkana olunaku olwaleero. Mpozzi kansooke ntumirekoko ku bantu bange ku bitundu, ku bantu bange Bannakasanda. Bannange, ekyo nga kiri awo, emboozi eyo ey'okuzimba bagiraba, beeyongedde ogiraba. Emboozi tujja kwongerako, tujja kuweereza ebipya, mulindirire mulabe ate kyetugenda okuzzaako. Namusizzaako bantu bange Bannakasanda, Kikandwa, Kalwana awo. Balamusizza. Mukama Katonda yeebala okubankuumira. Mpozi neeno ku busenze gyendi mu Nabweru, era nabo mbalamusizza. Amiina. Mpozi kyenja okusaba meeya wa Nansana, mutuyambe, enfuufu etuli bubi nnyo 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 ku nguudo zino eza Nabweru zino, Nabweru Kawanda, Nabweru Kagoma, Wamala, Maganjo. Enfuufu etuli bubi nnyo, mutuyambeko bannaaye, mutuyambe contract zitandike, mutandike. Mwatuga mugenda kukola kolas, naye abantu balwala endwadde budde. Ekkubo baalisima nga batereeza binnya, naye kati Enfuufu yasituka. Kati nze nali sikirabangako, era omusajja Kafeero nti okuwangaala kuno kutulabisa ebintu. Nali sirabangako luguudo lwe bajjamu kolas ne bateekamu ttaka. Ne bateekamu ttaka. Luguudo Babikola. Luguudo luli Nabweru wano, Ssebuuzo. Babikola. KCC egenda neddira oluguudo nesima akannya nekajjuza ttaka, gyoli nti kati kolas waba nga asimiddwa, gyoli nti ebitaka bye bataddewo tebiisimibwe. Nze nali sikirabanga. Eno Nabweru baleeta gundi, baleeta grader nekalakatamu kolas. Kolas yenna. Olwokuba mubaddemu ebinnya ne bakolokotamu kolas ne banyiga ettaka eryo. Kati ogufuufu, emmotoka oluyitawo bweti newekabeera kapikipiki kasitula enfuufu. Kale n'olwekyo tuli mu bulabe, mutuyambeko bannaffe, senyiga takyatuwonako n'ekifuba. Kati ensonga poliisi eno, nze ebiseera ebisinga simanyi, kubeera okuva edda nedda ndowooza wano mu Uganda nze ndaba buli gundi lwe zifuluma, lwe bagenda okukebera ebitongole ebisinza okulya enguzi, Polisi. Poliisi yekulembera. Si kweri buli mwaka ekyo kyo ekifo kyayo yakyekwata, bakivuganya n'ekisiga eddamuzi. Kati erigenze livuganya ku poliisi mu bubbi, kulya enguzi. Nze Kulya mbuyita bubbi, si kulya nguzi, nze mbuyita bubbi. Era poliisi eyo giraba ebiseera ebisinga nze abantu banaga nti batuyagala poliisi, naye poliisi nze oba omuntu buli bwogenda mu poliisi okutegeerako bakukunaazaamu osigala ngaokuta. Simanyi banaye munansonyiwa. Oba bwe bakeera ku makya ne bakukwasa okuba obwogezi wa poliisi nti gwe ebirala obyerabira, nti gwe obyerabira nti amagezi n'osigala ng'oli mu butta, nti gwe mu bwongo obwo tolinaamu ku kantu kasengejja oba omutima ogw'ekisa. Va ku byekisa. Wabawo kyoga nti waliwo ekisenge kino tekyogerwa, naye ng'olina omukazi olina n'abaana olina ku buko gye wawasa, kwegamba nga gwe amagezi n'obeera nga tolinaamu yadde akatoola nga tonayogera kintu, nga tonayogera kintu gwe tosobola kwegendereza. Kubanga omukyalo oyo bagamba yali akedde genda kulima, ng'akedde nnyo mu nnimiro. Ng'abakyala abalima nti wakeera 12 n'atandika olubimbi lwe. Ng'omuntu yenna bw'onookeera wabweru kigambibwa ogenda kukola n'asingana poliisi ng'eri mu bikwekweto byayo. Bakola patrol. Poliisi omugwagwa n'akuba omukyala essasi n'amutta. Naye ekyewuunyisa nga tewali be bagoba nti babbi baabano ne bwe babaawo, era waliwo be baakwata okwekangabiriza okulaga nti babadde bakola. Naye ku be baakwata nga tekuli n'omu gwe baakwata. Atekuli. Obusajja obwo butamiira omwenge. Abapoliisi abo abasinga obalamu batamiira omwenge agukola. Busuula mu mabaala, bubeera ne walagi mu makooti, mu bigoye byabwo. Kati agenda okutuuka ayinza okuba yali mu operation ng'otulo tumukwatiddeyo. Kati mu kugumukooti okwekanga bw'ati n'akuba omuntu, n'agenda okukakana ng'akubye essasi nga si kigenderere nti kankube, naye olwokuba kabadde mutulo. Obusajja obwo bwebaka. Era ojjukirako olumu nabuli wa prison bwali e Masaka eyo nga bakuuma bano abasajja ab'ebijambiya abagaliwamu. Bwali bwebase nga buli mu kkooti, abasajja ne bagula akaguli ka kkooti ne badduka ne batoloka ku poliisi. Kuba bandibalabye nti bali mu kugula kantu, bandibalabye n'ebirowoozo byaliyo. Bwali bwebase nga buli mu kkooti bwebase, bali ne bagulawo akaguli ne bakola ki? Ne badduka. Ne badduka ne bagenda. Kati n'abasajja bano abapoliisi babeerako ebizibu. Ekisookera ddala abapoliisi abo ebiseera ebisinga nze ndowooza poliisi eno gitereza bandibadde bateekawo etteeka nti omupoliisi yenna yenna wakwatirwa nga anywedde ku mwenge newankubadde tatamidde agobwe mu poliisi. Omupoliisi yandibadde talina kuba kunywa mwenge, alina kuba nga ali soba obudde bwonna bwonna bwonna. Aba n'emmundu, aba n'ekisa. Olaba atalina mmundu, atali soba yakola ensobi eziyitiridde ng'ali kukuba. Obulamu bw'abantu bugenzedde nnyo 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 mikono gy'abasajja abo mu nsobi entonotono. Batamiivu nze nkubuulira kuba tolina nsonga. Oli atamiira naga kankomewo nze agenze kuggyayo omuntu. Nze nakula mmanyi naye baalinga basomesaako mucaka mucaka eyo mu training ze baagabanga, bakugamba omumenyi w'amateeka atalina mmundu atakwatakinze nti akutunuddemu oba omukuba omukuba magulu. Era ffe tusuubira nnyo poliisi nti gwe omupoliisi omutendeke yagenda n'osoma n'omala n'otendekebwa n'okomawo oba omanyi ekyokukola nti omuntu bw'omulaba oba mubbi oba ani oba ani kuba wansi magulu kugonza amagulu okitegeera, kuba okugulu kuno bw'okuba omuntu ne bw'aba alina fujjo ne bw'aba alina jambiya ne bw'aba alina kiki agonda bugonzi agonda. Naye poliisi ya Uganda ebyo tebikola, enyonya mutwe. Poliisi ya Uganda ekuba kutta. Ensonga lwaki nti obutendeke obumala tebabulina, nti bw'oba olina obutendeke obumala omanya nti essasi lino bwe nkuba mu position bweti nti kya butonde bwa ssasi bw'okuba liba lirina ositukamu, liba lirina kitegeeza oba obadde ogenda kukuba magulu olina okuba nti okubira ddala wansi, bwe lisitukamu ne liryoka likola ki? Ne likwata amagulu. Ye baabuuzizza nti owayo gwani oyo, kuba nti w'omukyalo ono yabadde atambula butambuzi n'abeekanga. Eyo ye poliisi ya Uganda. Naye ekyo kyonna kyonna kyandibaddewo accident zibeerawo. Ekimu ku byasinze okunnuma kukula musajja mukulu Onyango. Musajja mukulu Onyango n'avaayo n'alyoka agamba omanyi poliisi yabadde eri mu bikwekweto yaayo. Kati omukyala ne bamwekanga, beekanga omukyala ne bakuba amasasi mu bbanga, essasi ne lijja ne limukwata. Ssebo mukulu Onyango, okuggyako ng'oyagala tubateeke ku minzaani ne mukama waani asinga otegeera, kuba enanga ye twamuleka ne tumanya nti ye musajja wattu bw'ati. Kwegera n'okumufolowinga tumufolowinga kuseka kitegeera twamujja muba musuubira okwogera ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kati oyagala nawe tutandike okukompeyalingako Onyango ne mukama we n'enanga ani asinga okubuzaabuza. Okwogera ebisesa, okwogera ebitali mu magezi. Tukibale bwe tutyo nti kumwe ababiri ani asinga okwogera ebitali mu magezi, kuba twalinga tubalanya tuga nti gundi Enanga ono bw'ayogera ate atirisitiko oluuku weesigire, nti ate ye oluusi bw'ayogera ayogezaamu ayogeza ku magezi nola nti kintu akibumbiridde, newenkubadde kintu kya busiru naye akibumbirira nekikwekebwa n'atakijjayo, akibumbirira naawe n'osigala ng'omatidde newankubadde tokola ki, lwakuba naye kati ennaku zino agenda asiimuuka. Nti ekigambo ekituufu Onyango yandigambye nti bambi twadde tukuba mukwekanga, twakubye essasi mu butanwa. Kyogere direct, kuba naye yalikubye mu butanwa alina obuvunaanibwa, kuba tolina kukola mu butanwa. Kyogere nti twabadde mu bikwekweto, amasasi agakubiddwa okugumbulula ababbi oba okutiisa ababbi ne gakwata omukazi, naye tosobola kuga nti omusirikale waffe n'akuba amasasi mu bbanga ne likwata omukazi. Ssebo Minisita Onyango, omukazi asula mu bbanga eyo oba yabadde nga kanyonyi nti yabadde ayita mu bbanga ne gamukwatirayo? Oba kati oba ye yakwata kikwate, amasasi kiringa ekikwate ku ye, amasasi ge mwakubye mu bbanga ate gakwata gati omuntu atambulira wano wansi? Sinagamba bakubye amasasi, teyagambye bakubye amasasi waggulu waggulu ne gakwata omukyala. Kakati ssebo Minisita Onyango, amasasi agakubiddwa waggulu ate gakwata gati omukyala atambulira wansi? Kwegamba n'olaba nti buli budde bali mu bulamu bw'abantu babuzannyiramu, ekimalamu amaanyi, batta obulamu bw'abantu abatalina musango. Omukazi oyo gwossa alina musajja we, alina famire, alina abaana abato abatagenda kulaba ku myaka. Gwe n'owooza poliisi tugenda kuvunaana eyamukubye, temuvangayoko ne mutulaga nti ono wuuno asaliddwa emyaka 20. Tegeera, mmwe muddira ettamiiro lyammwe lye mubeera n'abasajja bammwe, obusajja bammwe obutamiirira ku gundi ku station. Ogenda ku station ebiseera ebisinga otuteyo keesi n'okasingana nkali mu ntebe keebase omwo, keesigamye kati kali ku kimeeza keebase, ogenda okukonkona ne kalyoka kakugumuka, kali mu tulo. Baga nti ebyo bye musaba ne Amerika tennabituukako, okitegeera? Naye bwe tutuuka ku bintu ebinafunga bino ate ebyo tebabijuliza, tebabijuliza. Nti kakati twagala tugambe nti mmwe mukikola mu bugenderevu, kubanga Amerika bwe bagenda okukwata abamenyi b'amateeka kasita oba ng'oli muddugavu ne bw'oba tolina musango gw'omirimu webali n'okukutta kuba oli muddugavu, tebatta bazungu bannaabwe. Abamerika abo boolaba balina embeera tebalwisa, kasita bagira we bati n'olaga emmundu akukubirawo. Naye nze kye nalaba mpozi abamu bo bawona, abasinga bawona, era olukuba obujjanjabi bubeererawo awo. Ekyenjawulo kya Amerika tosobola kigeraageranya ku Uganda, nga bwe beekwasa nti ne mu Amerika batta abantu bakola ki. Amerika buli muntu alina emmundu, era okeera ku makya n'ogenda mu dduuka n'ogula emmundu, nga gwe bonaogula akamba akawaata ki Akawaata emmere waka. Kati omusirikale singa akwekanga saawa yonna oli bwaba mumenyi w'amateeka bw'alaba omusirikale asobola okukuba essasi. Kati bwe kyova olaba nti bo bakuba mangu amasasi, olw'ensonga akusuubira okuba neki? Nemmundu. Nemmundu. Oba kasaagirabako akusuubira oyagala gikozesa. Ne bwakugamba wanika emikono, bw'okola bwoti amanya ogenda kugjayo omuntu, era bw'otowanika kukubirawo. Kati gwe ekyo tosobola kuvaayo eri nojja nti ne mumawanga agakulira nabo bakuba abantu abagenzi bagenzi okukwata. Wano mu Uganda tulina embeera zaffe nga bannayuganda. Abantu abalina emmundu bazirina mu nkukutu. Tosobola kuba nti ogenze kukwata abayaga banywanjaga ba aido nti balina emmundu. Kakati ate n'ogenda n'oswala, ate n'ogenda okukwata b'emmundu, ate n'okuba mukazi ayakedde ogenda okulima, omukazi eyabadde n'emmundu. Nedda. Bantu mwe mulituusaawo okutukabyanga amaziga. Omuntu oyo alina baganda be, alina abaana, omusse mu kifo ky'okujja onyonyola abantu emitima gikkakkane. Omwogezi wa poliisi ovuddeyo otandise kudongwa amasasi bagakubye mu bbanga ne gagenda gakwata omukazi. Singa mukulu gundi gwe bakubye nnyoko, obanga bakubye muganda we, obanga bakubye mukyalawo ddala, oba ku bawala oli mu myaka egituuse okuzaala, singa ye yabadde atambula abasirikale abo ne bamukuba. Atambula butambula, ate mu mbeera z'ebitundu by'ebyalo abantu kati bakyalima bambi, tosobola kukwata muntu nti bakyakedde. Ne mu kibuga. Sawa 10 bakera. Sina mu byalo, ne mu kibuga mwenyininyini tukeera kuva waka. Sawa 10. Okwepena jam okukola ekyo olina kukeera. Owa takisi sawa 10 abagenze gijjonna ku parking 11 asimbule. Kati tosobola kumala gadda. Omwaziini n'abasaala sawa 10 baba bazuukuka baggulewo omuzikiti, 11 basaale. Tosobola kumala gatta muntu n'osooka oyimirira n'otandika olina omwogezi bakulinza oyogere, n'osooka oyimirira n'otandika okudongo, bakubye amasasi waggulu, waggulu. Ne gakwata omukyala n'afa. Omukyala asula mu muti alinga kanyonyi, bamusanze mu muti oba atambula nga nyonyi, bagakubye mu bbanga yabadde abayitako. So kati Ye go bakuba ameka? Tebayinza kwogera muwendo gwagwo, naye essasi eritta omuntu liba limu. Liba limu. Kitegeera kitegeeza obutali butendeke bwe mulina nga poliisi, ate nga Ate naye yali kuba tebamwogera. Tebasobola na kumwogera, tebasobola na kumwogera. Oyinza okusiŋŋaana abo ababakulira, abo basinga bebasinga obutamiivu abo. Bo ossa obwo baani abo abatumira operation be basinga okuba abatamiivu, beekola ebintu ku scene nga batuusewo n'ogamba kyo kiki ekiriwo. Eh? Kyo kikino ekiriwo. So kakati Tuddeko ku bannaffe ab'eRuweero. Mulekere awo okutulumya Ab'Essembabule. emitima. Tukaabya kati naye ensonga ze zimu era kyenkugaa nti Sembabule Omutanzania akeera bavuga motoka tuleera. Omanyi bannaffe bano abalunzi balina obujoozi. Si kyalo, si Kampala, siwa ne mu Kampala muno ente ziyinaayina n'ozisiŋŋaana nga ziri mu Nga teziriiko teziriiko alunda, zitambula zokka. Kati gwe bw'oleeta motoka ng'ogenda oziyitako bwoti, bwemala neyekyusamu bweti, esobola okukuba ejjembe mu ndabirwamu. Ate bannannyini nte Tasobola sasula motoka. Balinga balunzi ba mbwa. Oli bw'aba n'embwa bweruma omuntu ero tebayiye, nebwomutwalawo asigala ajegaana embwa eyiye tennaluma. Bw'ojja amannyo g'embwa gabaako mapu nti bweruma ojja kulaba mapu. Ani nnyini? Ne bannannyini nti bwekola omusango ajegaana. Ente ezo mu bitundu by'omu bibuga zibonyaabonya abantu, zeerunda, zisiŋŋaana omuntu ng'afumba emmere ne zigisaanukula okugjako essaani. Esaani. Ne zigirya. Ente, embuzi, endiga, mu bibuga byonna zitambula, zeerunda. Zeetaaya bwetaaya. Bwe zisiŋŋaana bano bannyinaffe abakola obudaala, batunda endagala, batunda amenvu, bakola ki, bw'abeera ali wansi w'akadaala awulira mukka gwande eri mu kufeesa, eri mu kulya ndagala. Eri mu kulya ndagala ze. Zibonyaabonya abantu mu bitundu by'ebyalo. Highways kubeerako obupande ente we zisalira, era bw'otuukawo okatunuulira n'ovuga mpola, kuba ne bwoba mu driving school bakulagira nti akapande kano kukasanga kitegeeza mu maaso waliyo ente zikola ki? Ezisala. Ezisala. Abaawo balungi. Naye kati bano babivaako, ente bazita ne zitaayaaya. Omusajja mu Tanzania avudde eri alowooza amateeka gakola nga bwe galina okukola bwe gali mu bitabo. Ente azitomeredde kwayiwe, akutte ente eziriwo azitutte ku poliisi. Ne nannyini nti bamufunye. Enguzi eyasukka mu basirikale b'e Uganda, bakutte nannyini nte bamutadde. Bamutadde n'ente ezo ezibadde zisigaddewo. Olw'okuba nti bano Abatanzania be ewaabwe amateeka gakola, bamanyi omusango ng'ogwo si gugwe, talina kuwanguzi. Babadde balina baganye okuwaayo enguzi kuba poliisi yabadde eyagala nguzi, ge mazima amatuufu. Naye bo bamanyi bo be bali maki. Abatanzania bamanyi bali tebalina nsobi. Bo tebalina nsobi. Kati era poliisi obutaswala, eh? Poliisi obutaswala, yabadde bakutte bateeke mu kkomera ebasibe. Esobole obbakamulamu. Okubajjamu sente. Anti bavuzi babituleta babeera Kitegeera. ne sente. Okubajjamu sente. Kati Kumba abantu weebuuza obwongo bw'omusajja omupoliisi eyabadde ku station OC, okutegeera kwe ddala ddala wabanga yasoma, omuntu waayo aba yeetaaga okujja ne bamutwala mu zoo n'abeera ekyokulambula. Kumba abatuuze baalabye bo. Kuba bw'otunuulira ekiwemmene ku ky'omuntu ng'ono, motoka bw'etomera, olw'okuba nti gubeera musango, ziba zirina okusigala mu position. Mu position bakube n'ebifaananyi. Owa poliisi najja n'alaba akabenje kagudde katya, okunoonyereza kwayo kivudde kuvugisa kimama, ani yayingiridde munne. Ne bamala ne bakuba ebifaananyi. Bwe bamala okuba ebifaananyi, Byebimu byebigenda ne mu insurance. Ne bagenda ne bakola ki? Ne bawa ebifaananyi ne babitwala. Webale nnyo. Ne bawandiika police letter ne statement, ate naawe n'ofuna kopi gy'onaatwalako ku insurance. Webale nnyo. Kati kyenneewuunyiza, omwogezi wa poliisi owa side yeeyo okugamba nti bano balese bamuvunaanye olw'okuleka emmotoka mukuwo n'akola jam, nti ye talina magezi oba alowooza nti abantu bayogereramu bonna basiru. Kati ate bwe bandigenze nti ate batomedde ne ne badduka. Badduka. Kati bannaye mutuyambe, kuba kati omwogezi wa poliisi gwensuubira olina okuba nga olinamuko ku magezi agasinga Okusinga abali bano abasirikale abali ababeera ku wansi. station. Statement tosobola kujja n'ogikola nti ekibadde kimukwatisizza, eh? Nti yalese emmotoka mu kkubo n'akozinga jam, gwe musango gubadde gumuteekesezaako empingu, bagende bakole ki? Bagambye mbumbu oba yabalaze n'akambe. Lwaki tebakatulaga? Kuwayiriza, kugezako gaziya nsonga. Kati Omutanzania babatadde. Omutanzania ye musiru ennyo. Ajjayo akamba akalaga alina emmundu. Akalage wa poliisi alina emmundu. Alina emmundu nti ye musiru. Kwegamba otula ekisajja nga era tamala emirundi alina engeri gyayogera, alina we yayogera n'ayogera ku mwogezi wa poliisi omu. N'agamba nti omwogezi wa poliisi oyo omulaba nti yenna nga bw'omulaba bw'atudde awo. Ekimu ekitegeera ku ye nga bw'ali awo. Nkofiira na kyambalo. Byebitegeera byokka. Batya nti omulaba otegeera nti wa poliisi. Naye ye ng'omuntu muwutta. Mugwagwa wedde emirimu bw'otunuulira ebigambo ebimuvaamu nga si yamwereere. Kati tugenda nenga omusajja ono atumye, naye ngenda okulaba nga omusajja oluusi yali mutuufu. Ogenda n'otunuulira omupoliisi, omwogezi wa poliisi nga atudde ati mu ntebe ye. Naye nga bw'omutunuulira ku ye ky'oyinza okuwako ekitiibwa nkofiira na Nkofiira na kyambalo. Naye ye nga ye. Sajja mwambazi. Naye nga byafulumya byonna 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 temuli. Nga si yamwereere. Nti twakutte ono kubanga yakoze jjaamu, naye nga yeerabidde emmotoka bw'etomera poliisi erina okumala okujja. Bo kennyini be babiwandiika. Bw'emala okupima ne bagajjawo mmotoka, bwe batesobola kuvaawo ne baleeta breakdown ne kola. Ate abaami abo ab'ebweru nga w'obeera mu nsi etaliiyo baba beegendereza nnyo obutakola nsobi n'abalemesa. Anti okudda ewaabwe. Bo n'ewaabwe yennyini nnyini amateeka gakola. Bw'okola accident ng'eyo ekyokukola bakimanyi. Era kye baakoze. Era poliisi ejja n'eraba n'ekola nti, gende ku poliisi eno, teziri mu kkubo, tewali kapande kalaga nti zisala, teziriiko mu nnyinizo. Kye baakoze. Bakutte nannyini nte, bamuteere, abamaze obbawa enguzi. Abaliisizza. Kuba tebasobola kumuta nga tewali nguzi. Amaze obbawa enguzi, n'ente bazitadde. Bakutte. Kati Atali balowooza munnansi. baagala kulya mweno. Weebale nnyo. Kati kumba abatuuze baalabye ensonga nga zibeerawo. Ne bagamba kano kajja balakira mukwate. Kati mukwekangabiriza. Era tekikwewuunyisa Abatanzania abo okuddayo okukola statement kuba babateeredde ku bondi kati Ne babakwata ne bakola ki? Ne babaggalira. Ne babaggalira. Kati obuwutta bwe batyo bwe batambula nti ne bw'osiŋŋaana omuntu nga oba balina okujja okulipootinga bondi eyo. Y'ensonga lwaki emisango gibeera mu makooti ne gibulwako abajulizi. Nti poliisi bw'oggyawo obujulizi ku ki ekyabaddewo, gwe gwe bafuula suspect. Era gwe gwe basooka okuggalira. Nti bw'osiŋŋaana omuntu gwe batomedde n'omukwata mangu n'omutuusa mu ddwaliro, akufuukira ekizibu. Era singa Naye tebayamba ba bulembe. Anti, singa omutwalayo bw'akufaako, ovunaanibwa murder. Okitegeera? Kyokka gwe ayagadde okukola omutima omulungi. Ky'oba olaba buli atomera adduka misinde. Ate tebakitegeera, y'ensonga lwaki nti Katumba Wamala bamukuba amasasi, abammotoka baayitangako muyite. Ku mateeka bo bennyini ge baakola. Anti ojja kunnyonnyola. Singa oteekamu Katumba kati saayo bamukubye amasasi bw'atuuka n'afiira mu kundi, mu ddwaliro gy'omututte. Poliisi era mu bujega bwayo ejja kutandika okubuuza, wategedde otya, watandise otya okuba nti obuvumu okufuna obutwala mu ddwaliro? Obutwala omuntu. Abaakubye baavuddewa? Wayingiddewo lwaki watuukiddewo mu budde bwe bumu, okitegeera? Kati abantu abamanyi amateeka, ye bw'atunula adduka misi? Adduka misinde. Oba ababodaboda abatamanyi mateeka batatya loosi, be baamukwata ne bamuteeka ku pikipiki ne bamuvuga ne bakola ki? Ne bamutwala mu ddwaliro. Kuba bo tebatya loosi, ababodaboda emitima gyakaluba. Gamba n'obutakimanya engeri gye kiri nti ab'emmotoka be bakimanyi bokka oba be kyali kituuseko. Kati owa bulijjo owa booda ogw'omanyi oyamba olw'ensonga tomanyi. Tomanyi mateeka. Mateeka. Tegeera. Kati kyekyo ye poliisi yeeyo nti bw'oyamba ali ku accident gwe gwe babuuza ebyabaddewo. Yensonga lwaki nti oli abatwalidde keesi nti omusajja atomedde ente azitadde mu kkubo, nzitomedde wuuno mukutte, ente nzikutte ne nannyini zo wuuno. Oli bamuziza awadde kintu kidogo, bamuziza emmanju, bakutte Omutanzania. Baagala kati ate mujjira za nte. Kumuggyako ssente, kumuggyako ssente. Ssente, ati we batandikira nti nannyini nte abanja. Weebale nnyo. Nannyini nte eyafa. Balabawo akakadde awo oba obubiri. Naye mu kifo ky'okukwata omusajja oyo eyakoze ekikolwa ekyo, ateekebwe ne ku mawulire tumutegeere, abasobola okuwasa basobole okwewala famire gy'avaamu okusaba obutawasaayo, kuddamu kutambuza bugwagwa. Obugwagwa buleme kwetooloola kukola ki? Kugenda mu bantu balala. Kugenda nga busaasa. Kuba kati mulimu abantu botunula mu poliisi omwo n'ogamba naye. Ne bwe mba- Akyogedde akitegeeza. N'ogamba ne bwe mba nnoonya kuwasa, famire eyo teyinza kuwasaamu. Kuba ageze- Yayonka ku bbeere lye limu. Obeera oyongera okupromotinga obusiru butambule, Bubune. Obeera nga ayogera okupromotinga obusiru bubune mu nsi yonna. Ogiwasaamu ng'oyagala kuba mulimba kukungu. Okugamba okimanyiye mulimu abantu ngaabo nga beetaaga okuteeka mu mawulire abantu basobole okwepena famire zaabwe. Basaana gwabulamuzi. Ate ebitongole byeriraanye. Ebiseera ebisinga mubamu abantu botunula notunula ensi eno ng'erabye. Kuba ekintu ekyo ekirabwa n'omuto. Okitegeera ekirabwa n'omuto nti omusajja ono tewaliyo ne bwaba mwana muto teri yakimanyi nti entekkirizibwa okulundira mu kkubo. Naye oli atomedde atuse okuntu. Kale no bakwate bonna. Nti ono avugisa ekima mu kutomera ente. Kuba olaba egundi eyo ekisooka babadde ku highway. Highway ezo nga w'oziraba emmotoka eba etambula speed. Kati ente singa oba ogiraba emabbali g'ekkubo neyeeyingiza ente wano ente yali tesala ekkubo bali ne bagitomera bantu babiri ne bafa omu n'amenyeka n'omukono. Bangi ente zissa abantu bangi. N'abo abapoliisi abo boolaba ebyo ebidde bye biri ku makubo. Bambi! Bagenda ku makya kusolooza era nze bwe mbeera ndi mu kulwanirira abantu abalina okwongezebwa omusaala. Sirwanirira abapoliisi kubongeza musaala. Baafuna dda. Babbi. Babbi. Waliwo abapoliisi ababeera e Kawanda ku research abo. Ababakulira bandibadde ba traffic abo. Aba traffic abo. Bandibadde babakwata singa baali baagala kulwanyisa nguzi. Abasajja abo nkakasa bagenda okunyuka olunaku nga buli omu mu nsawo ye oba ku akawunti we ayingizaako miliyoni ya ssente. Abo aba traffic ababeera e Kawanda abo. Nga bajja kuba n'abavuzi b'ebituleera. Si na batuleera buli mmotoka bo bakwata okuva ku makya bagifuula tteeka. Oba oli mu Pulimo, oba oli mu Pajero, oba oli mu takisi. Tebalina kye bakuggyako gwe paakinga wali ogenda ku dirisa n'abavuzi b'emmotoka babamanyi n'omutwalo mu ngalo. Bakeerawo okusolooza. Kati Uganda yeegenda komawo. Eggulo nayiseeko ematugga nabadde ku Watindawo nasiŋŋaanye military nga yeeyimiriza mmotoka yekola omulimu gw'aba traffic. Military police. Ba red top. Bapaakinze. Kakati ne weebuuza ndowooza n'awulira abamiritale abo yagenze nalanga beewaabwe enguzi erwawo okutuuka. Ne bagamba naffe twegendere ku kkubo twesolooleze. Imagine military police. Eggwanga ligenda lyonooneka. Tunaatera kulaba balina mamba nga bazipaakinze wali nabo bakwata abantu bakwata bamamotoka. Sigama nga bakwata babaddewo e Kawanda awo gundi ku Watindo Matugga. Nga bakwata eziva ku Ggulu Road kudda Kampala n'eziva e Kampala zonna nga baziyimiriza. Zonna baziyimiriza. Naye nga abasirikale kubajjukira nti bano ababeera mu operation bwe babeera ba traffic. Nga mulimu ebiggwa oba baziyimiza kudda bbali. Bagizza ebbali. Kati gwe tomanya kiki bagenda bwe bamala okugyayo akasente ng'eyo bagiteekola ki? Egenda. Etambula. Ayina emmundu guno omukono ogumu gulina emmundu guno gwe guyimiriza. Kitegeeza mistake yonna gy'osobola okukola oba mmotoka olinnyemu n'egaana osiba. Akuba sasi. Akubirawo. Naye nga bayimiriza takisi ezirimu abantu 16, 15. Nti oli ajja kwekanga katono nnyo ensobi akubye emmotoka ekigo. Era mu kwekanga awo eggulo Watinda awo era waliwo eyabadde atisse obusigiri. Watipa ye bwe yabeekanze bw'ati mmotoka ndowooza mu kukanga oba teyabadde na pamiti oba yabadde naki oba bipapula mmotoka n'agifuula n'agikuba ekigwo. Twagisiŋŋaanye emipiira giri waggulu. So kati poliisi ya Uganda mwesootinge mumanye nti muli bannaffe tuzaaliddwa nammwe tusomye nammwe tetwagala mwemalemu katiibwa tutandike okubalaba ng'aganyazi. Kitegeera. Tubeere nga buli w'ogiroga bakambeeremu n'ebibiri singa bangwako. Buli ngeri kati bw'oba ovuga mmotoka lyakukatteeko olina okuba mu ssente. Era bw'oba tolinaamu ssente tasobola kugulwa musango gwa kukwata. Kati tulina kutambula naye nga lwaki kibeera bwe kiti ate bwe tugira nti poliisi tugirwanirire bagizimbire amayumba amalungi. So bantu mmwe mweddeko ensi yabakoowa. Butereevu ate weerabira subscribinga, kulikinga n'okusharinga tusinkane mu mboozi yaffe eddako.